Kapere bw'anaaba nga ye best man wange, maama jjukira tajja mu tenti, ekitegedde, abeera eri mu ddinisa nga kati walaba Kapere, jjukira n'omugera aba tannajja, agenda namugamba, nnyabo jangu, biki byetuletedde mu luggya lwaffe? Kapere omutwala nga ki? Lindako kati, nnyabo, yeno famire ya musajja, byotuletedde, laba bbaawo, kati laba best man we. Okitegedde? Eh? Kati mba nja nkikole mbalansinge. Kati Amoti waabaako, eh, best man ha bulijjo saba nga kwa Amoti yoyo, eh, bambi laba omugole, bambi ndaba omusajja omugole. Naye wetuba noŋŋamba mbu oba ndeete Ssebabi ye best man wange, wajeja emiggo. Full stop, tugambe nti Maama Fina bye yakuwadde ne mikwano gyo bikumala bumazi, oba tugambe nti abantu baffe abo abakulaba nabo eyandyagadde okubaako nekyaduukirira Full Stop asobola okukikola? Era bikyali bikyali nga wobimanyi, kale n'okuweerezaayo eri ewaka okutereezaayo, ate akasente akakalu tekakyali, tekaliiwo. Ate nga omanyi gino emikwano, mbadde senga nze nga mbadde n'omulimu omuzito, nandibagambye bana kino ekyawaka nkitereezezza, kino ekyagundi nkitereezezza, naye ate ono yaŋŋamba emikwano gigenda kukuyambako. Kati naali eyo nga mukwano gwange asobola okunyambako nama Full Stop bane mwena abala ndaba wena nga olina kyosobola okunyambako, osobola okuŋŋamba, "Full Stop, tukusise," ne bwe luba 1,000, ne bwe biba ebi bisobola okunyamba. Bagamba kamu kamu gwe muganda. Bagamba ogendanga ewamwe, akimanyi olinda, waliwo olugero bagamba olinda ebingi ofa totuuse, oba kitegedde? Balugera batya? Balina balugera nate nga oluganda olwogera, bagamba bwolinda, simanyi oba olinda ebingi ngaoya bitwala ewamwe ofa totuuse, naye genda naako akatono. Kati bambi yenna ali eyo omutima omulungi nga Full Stop wakusanyusa, Full Stop ngaomulawa n'okwatibwa ennaku konnaku oba olina osobola okankasukira nga Full Stop nkusiseeyo omukono. Sigenda kumenya abaani awo, baani sigenda kumenya, naye nina alaba, ah, Full Stop akasimu na gyebaleko kale nze gundi oba ndiyitale nkuwe iro oba yiro nalya Uganda nkuweerezaayo ebiri giigyo, nja kweyanza. Alaba basondera bali, ate balaba basondera bali bagagga, ate abalina abagagga abalina nga olaba alina buli kimu, naye ne bamukolera omukolo. Naye nzaani ku simu eri 0751 99 4 385, yeyo enamba yange eri 0751 99 4 385. Ng'ompereza, ng'onkubira, ng'onterako obuyambi, bambi nja kusanyuka. Naye gwali eyo ng'oli mukazi ate ng'oli mu byakunsumbuwa, bw'ate ongamba ate Full Stop. Eri abakusumbuwa. Aba nono. Full Stop baagala sampolinga, baagala ki? Kati basampolinga biki? Sample bagitwala dda ne bagikkiriza ne bagiraba ne bagigamba, ah, sample eyiseemu. Maama Bibi yabasampolinga. Eh, era sample yagifuna n'akoonamu ne sitampu, ah. Kati sample yaki? Sample yagenda kyekinganga nabagamba jangu ojuze foomu tulabe oba onoofuna ki, bagiyita kujuza foomu. Kati foomu ye yayitamu, kati nange ewange foomu yakola ki? Yayitamu. Temunoonya sample, temubiipinga. Era sanga nadiri mbadde sigamba mbu bandibipinze, nandibakutte. Naye eri abakusumbuwa, Full Stop? Kati saawa zino, ah, kati bakimanyi tebakyali. Bwe bamanya nti wafuna omuntu. Akuba beewunaganya, kasajja gwe gwe. Eh, kale nembagamba kiki gwe. Mwogere kibalume ku mutima kiki kasajja gwe. Omulala n'agamba ompozi oli mugole ate obadde oyagala mbeere ki? Naye ng'olaba akiika nebakubira jamu kale mweraba kibaluma. Wamanyi yali wabaawo kati waliwo omukazi ne Mukama ansonyiwe neighbor talabanga ku mwana wange bamugamba bugambi n'agamba kyavanga naye full stop nawe osobola ofunisa omuntu olubuto nga kati laba nno namugamba nga lwaki naye mukazi wo yenkana atya kale nga yeewuunya oba okitegedde kabeera baku first born wange yayita bbaawe amma jangu yoyo mutabani we namugamba yoyo omukazi yatuula ku kabalaza ke okumala ddakiika aga yetegereza mwana omwana nampita daddy njagala ice cream nemulagirira waali sente nagenda nazijjayo nagula ne kasawa yakakato yeewuunya kyekugambye waliyo bba abali eyo kaye kale ate nooyo yeewuunya bwewuunya naye omulala ayinza okugamba tugezese. Bannange mbabuulidde temugezesa senga mbadde nga nkyaluliri bandigambye omugenzi bamulabudde. Agudde kusalambwa. Omugenzi bakoze ki? Bamulabudde. Naye kati ayo tebiriiwo bannange mbeegayiridde mu supporting busupportinzi nange mbeewo. Emikolo gya mwezi ki gya lunaku ki abantu baffe basobole okubeera nga batambula n'obumanyi? Emikolo gye mbadde njala tusazeewo mu gwakutaano nga 15 mba nkingenda ngende tukyale twanjule tube steady nga nange mba nzize mu luggya lwa maama oba mu luggya lwa taata bandabire omuka atuuse mumuleeta ajja atuule wano sikubeera eri mu bitooke. Ninjagala nga nange wemba nga oba kiki nga weŋŋenda awantu awo kembe nga sirina mmotoka kembe nga nina kembe nga sirina nga siri mugagga kembe nga ndi mugagga nga bampa ekitiibwa omuka atuuse omanyi ekisanyusa ekyo naye siku ate kali kekaani kali ketulaba oyo taata Violi ani amumanyi naye ye anonye eki akime taata Violi wuuli mumuyita ajja atuule wano oba ozze n'emikwano gyo ne bakutuuza zitopo wawanika ebbango anti nakyala oba okitegedde kuno ku nsi kyemmanyi buli wogenda ku side y'omukazi lyessanyu omukazi naye muli azimba naye omukazi omukunkumiddamu abaana 5 6 10 4 nga togenda nga wa mukazi tuba tuli kuki? Atwaba omulungi ndowooza omuwulira ye full stop oyo gwe tuli naye olunaku olwaleero UG updates kwe tuli okugenda maaso n'okwongera okubamanyisa emikolo owulidde mwezi gujja nnaku z'omwezi 15 osanga binaaba bikyuseemu anaatutegeeza okutwaliza wamu gwe gwensoose okulaba full stop akola emikolo nga takoze meeting sikirabangako era oli ayinza okwebuuza emikolo tetuwulirangako nti meeting egenda kubeera wano. Gamazima guno omukolo nga bwe guno omukolo gwa badiribada. Badiribada bennyini. Sikolangako meeting sigambangako mbu oba meeting oba nemikwano nina meeting Mukama Katonda kyonna kyanampa kyensazeewo okugenda nakyo kyonna kyanampa kubanga gamazima nze ntya waliwo okugamba meeting nina meeting kati kaŋŋambe wano ku UBC ewali meeting meeting newajjayo nze na mukyala. Ebyo otya meeting ne mujja babiri aba kati mugenda teesa ate ebiseera ebisinga omukyala meeting azikolera waabwe naawe nojja n'ozikolera eno oba okitegedde kati means oyinza okubeerawo omu kati obutebe ne bukutunuulira gw'olinda anajja olabe oba abagundi banajja Ogenda akkirira kati kati olaba ajja akumba agende nagenda eri mu ofiisi kyaka bamala ogenda okanga ennaku ziwedde nga ebbanga ligenze ng'olunaku luweddeko tebazze. So gamazima meeting balikozeyo waakiri 5. Ngenda kikola naye baaba bwenkola ku meeti n'obudde bwere naye nyinza ogikola abaana bagamba ogenda kola gikola awo oyinza ogula ekiwagu ky'amenvu n'okitunda omunwe gumu. Mukama n'akuwa abantu mu meeting ne bajja. Kimanyi omunwe ogumu osobola ogutunda 1000, omunwe ogumu. Ekiwagu ky'oguza 3000 kisobola okukolera emitwalo egi. Kati egyo emitwalo 4 gyo nsobola okunnyambako ekirala ekiba kibulayo eri. Oba okitegedde? Naye kati nina ne ŋŋamba naye nze full stop waabwe. Ani agenda okujja? Oba okitegedde? Kati kandeke gino emikwano ginnyambe. Kyonna ekinaaba kiriwo. Yenna oba omukungu ali eyo nsaba kubuwa ku support. Anyambe nange nkyale. Ate nammwe abakyala oba bbaawo nga tannaba nakano kalowoozo nga bbaawo tannaba kugenda tomuteeka ku pressure. Tomuteeka ku pressure. Kati ate nze Mukama anteereddewo omukisa ne nfuna emikwano eginnyambako. Era singa nange mbadde mbunze omukazi yantaddeko pressure ne mugamba kakkana lindako. Omukazi amanya ensawo ya bbaawe eri etya eyimiridde etya. Naye bw'aba omukyala ali eyo omusajja tomuteeka ku pressure nkwegayiridde. Linda amale okwesootinga akugambe kati maama w'abaana asobola okukikola naga enkya njija wammwe. Bw'atya n'akigamba olwaleero ng'akugambye leero mbu enkya ajja muli owulira otya? Ogamba oba olunaku luziba ddi? Oba okitegedde? Naye buno bwe mujja nze tunnyanjulanga oli awo nkuba empi tayimu tennatuuka mukwano. Naye nga nkimanyi ojja kukola ki? Akugambe ozaddemu abaana bange 8 katugende tukuze obufumbo tugende tukyale. Oba okitegedde? Ategedde ensawo ezitoye. Naye kati nze ensawo yange badde tennaba naye mikwano. Mikwano. Era singa ebadde ensawo yange atwandibadde mugamba mama Violi. Lindako. Kola ki? Embeera ekyali mbi. Bwe nnaaba nga Katonda atuwadde obulamu, tuba ensawo eteredde, nja kukola ki? Kujja. Abazadde obagambe olunaku lwe tukola ki? Tujje. Naye gino bambi mikwano. Nga nawe n'ogamba full stop kusinzeemu akamotoka kaako. Nga si kakutwaleko kakozese ku nte ku by'okola. Naye nga okijje ku ntobo ya mutima gwo. Ne ŋŋamba omukazi olaba kano akamotoka nina omukozi nanyini YouTube eno yampadde emmotoka eno. Naye agamba okakasa olimba tugende tumubuuze. Kati omukakasa amala kujja n'omugamba olaba ono we yangulidde emmotoka. Ne naakakasa kati so bambi abali eyo bamikwano kati mbayita bakyala baffe temukaka babba bammwe linda ekiseera kijja tuuka ajje kikole ki ate wanajja nga teyeetegese gy'owulira emiggo saketi ogenda obagambe kasawo ka sukaali ogenda kiro 2 eza sukaali kuleta bokisi za sabuni ojja nakatikamu akasabuni egyo bayita fire emiggo gyennyini. Naye ndi nakatwesotinge abantu era jja bayita bajje bakuwa ekitiibwa. Omanyi bano abakyala batukozesa ensobi nnyingi. Akamu ku bunaasembayo full stop. Abamu kati bwe bakulaba balabye dda comedy. Balabira ddala nga katemba agenda okubeera ku mikolo. Tolina bw'oyise be mugenda kukola mwawo kubanga ebiseera bingi tulaba basereebu bwe batagenda na bayimbi kati nga gwe ali mu comedy bakusuubira okuba nga balina okunyumirwa. Kino okikoze otya? Kuba oli yandisuubidde okulaba ku Amalula, yandisuubidde okulaba ku Amooti, yandisuubidde okulaba ku Messe nga bali awo nga batandise okukola ebintu bye mukola. Bakapere. Mbadde sinaba, naye nga nkimanyi bajja kubaawo, kubanga gwe mbadde nsuubira okumperekerako abeere nga best man wange, abadde mbadde nyala abeeramu oti era tukikola. Bana baagala obbasanyusa, abayaye weebali. Sooka olinde, ogenda otya ne gwe ng'okoma oti best man ng'akoma eri? Oli yandigambye nti at least Kapere ono si muwanvu nnyo, singa oba ogenze ne Kapere olaba nga muyinza amuti aba muwanvu nnyo oba best man. Olaba tubula nakikoze ekintu ekyo. Kapere bw'anaaba nga ye best man wange, maama jjukira tajja mu tenti, ekitegedde abeera eri mu ddinisa nga kati walaba Kapere, jjukira n'omugera aba tannajja, agenda namugamba, nnyabo jangu, biki byetuletedde mu luggya lwaffe? Kapere omutwala nga ki? Lindako. Kati nnyabo, yeno famire ya musajja, byotuletedde, laba bbaawo, kati laba best man we. Okitegedde? Nkulaba. Eh? Kati mba nja nkikole mbalansinge. Kati amati waabaako best man ha bulijjo saba nga kwamu nti yoyo, bambi laba omugole, bambi ndaba omusajja omugole. Naye wetuba noŋŋamba mbu oba ndeete Ssebabi ye best man wange, wajeja emiggo. Stop. Naye olabira ddala nga tekimakinga awo awo, olaba emigozi giyinza giyinza okuvaayo. Kati nga Kapere nga naye ayanyula nga nze best man we, kiba kiganye. Bagamba, "Yi bannange." Kati mukazi wa Kapere bamwita Lilian, badde ne bagamba ne Lilian wageza okanga eyo family gyosobola ofumbirwamu. Kati laba best man, kati laba agenda okwanjula awo n'omukazi ennaku nemu ne maama pressure ziyinza omukuba. Naye kati wendeeta omuntu nga alabira ddala nga kati nabala abakuba amawulire bagamba embaga ya Full Stop yaleese abawanvu n'abampi. Oba kitegedde, yaleese ki? Abawanvu n'abampi. Awo omutwe gwe mukulu, omumpi yenze. Toyagala bagambe nti Full Stop yaleese best man bwe benkana, ate ekikapere kiwanvu. Kikapere kiwanvu, naye mba saagala nedda. Kapere mpozi wamuyita sitaani, era ddala toyagala ajje na ku mikolo, olaba nga Ah, era ku mikolo namugambye ajje, agenda kubaawo. Sebabiwekyaza nga ajja kubaawo omukolo nga gwego, naye nga batudde, naye nga si best man. Okitegedde? Bwe bajja ne babagamba, bannange side y'omusajja mujje mukobe ne dansi, ne bajja abanaafiitinga beetegeke ne bamite mu dduka, bantu bange, bantu baffe. Ate So ogambye nti wali eri aka comedy ko tewakalowoozezzaako? Naye nga era bantu era bwenjija nabo, naye kenyini nyini sibasobola okwambala nenzirayo nenzanya, kuba mama akimanyi ndi comedian, gwe mulimu gwange, nina okulaga sigenda kyeteekamu kiri mbu nsima toyi, si gwange, gwe gwange. Nenkwata microphone nembaga nti kati nfuuse musanyusa, nemmala obbasanyusa nenzira ng'omugole. Singa bakuwa microphone ku lunaku olwo, luyimba ki lwoyinza okuyimbira mukyalawo? Oluyimba? Kayimba ki koyinza omuteerako? Wakati ekyo nkimanyi abantu kye balinze. Bw'oba comedian awo bwe bitaba bigambo, at least akayimba kajja. Anti akayimba ŋŋamba DJ akanteereyo. Nyinza okumanya saa Kubanga okamanyi. Akayimba? Olina okubanga okamanyi. Kati nsobola mugamba waliwo luno oluyimba lwa gundi, obuwanguzi obututte kyovudde ofuna empeera, olwa Misach kite, congratulation, obuwanguzi obututte, okitege. Kati olwo walunkubira. Lwa Misach olwo? Lwali lwani? Si lwa ono omulokole, yaani ayambala ne galubindi? Bamuyita Silver Kyagulanyi. Silver Kyagulanyi. Silver ani? Congratulation, obuwanguzi obututte Si Kyagulanyi, naye kyovudde ofuna empeera. Mwerabidde erinnya lye. Naye nga olutegedde. Ndutegedde. Kati olwo Bwebalunkubira naye ku biwenvu byayiseemu, nange byempiseemu, kimpa amaanyi ate okuddamu okukola. Oba kitegedde, oluyimba nze ndwagala nnyo. Ndijukira nga nkyasoma, nga maze P7, waliwo wenali wetwali tuzannya omuzannyo nga bampa certificate yange eya music and drama, mbirina. Bagimpa, oluyimba lwo ne balukuba, naye ebiseera ebyo nali sinalutegeera amakulu gaalwo. Naye buli wentuna certificate yange gye bampa nendujuka nga eh. Naye nga kusomero wenasomeranga eryo ekusomero, naye nga batyayo omuntu ogwo oli omwana omumpi akyaliyo. Kale nali byonna kuzannya, kuba drama, nga wenkuba gano amadinda, nga oyinza gamba nkuba nanga yennyini. Oba okitegeera, nga bwetudda mu action okuzannya, nga nzannya. Kati bambi waliwo essomero baali baliyita Nanziga, n'essomero baliyita lyali liva nga Wakiso, nga bayimba, eh? Naye nga bo balina ebyuma, ffe tuyimbira ku ngoma. Naye ekyo ekifo Nanziga eyasooka, ne babeera ba first, ffe tubeera bakubiri. Naye nga ffe twavanga mu kyalo Namayumba, nga bali baliyita Yuli Yoshimi ebiseera ebyo. Kati omusajja oyo Namayumba, naye nga akyaliwo era bamuyita Kasenene, musajja mulema, kati ye kansala w'e Namayumba. Naye nga ffe tuyimbira ku ngoma, naye nga lya kyalo. Naye twayimba ne batujjamu ne batulondamu mu masomero gonna agayimba, mu masomero ababajjamu abaana abasinga okuzannya. Mu ssomero twavamu abaana 5, naye nga bajjamu omu babiri, omu babiri. Naye ffe mu ssomero eryaffe twavamu abaana bameka? 5. Ne tujja ku Wakiso ne tuzannya, ne batuweera certificate eyo, ne batuwa neraliwo okwo abo bali kuzannya, ne bampaawo ebirabo. Ne ngamba eh, kati jjo neera ne badde jjo nenkirowooza, ne ngamba eh, kati akayimba ako bwe bakankubira, okitegedde, banteredde. Era bwe bakakuba muli, ne ngamba okay. Kale tweyanziza, tweyanzege. Atubuulidde omukulu ono emikolo gigenda kubeera ddi, gigenda kubeera wa, ate era n'abandyagadde okwongera okulaba nga mumudduukirira omukolo gusobole okuba nga gwa kitiibwa ddala. Akasimu mukawulidde, kobalekera akagambo abantu abo abatulaba. Akalagambo akalowoozo kembalekera bakagambo, bambi neyanziza mwenna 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 mwenna. Kama bampeera omukisa, ate mwebale kunjagala. Kyonna kyenkoze nga kikunyiizizza, Mukama nsonyiwe, nsaba munsonyiwe. Omugambe full stop wano otereezaawo, nja kutereezaawo. Nange siri mutuukirivu, ate siri Katonda. Buli omu gwe mmenye omutima nga namunyiiza, nsaba bambi onsonyiwe, tukwatagane. Nja kweyisa obulungi ne famire yange yonna. Bambi mubeere bulungi. Maama wange webale kunzaala, kusaba Mukama Katonda akunkuumire, gwe nja kukusanyusa, togwamu maanyi. Mama bannaza babayita batya? Nazaala. Kale laba ebintu bigenze wamwawa eri, nze talina kyampadde, ne maama wange tabiriiko. Kiri nti nsanyusizza famire enkuuma. Oba okitegedde, kati saawa zino maama tankuuma, ye n'aliwo yamanyi ndidde ntya, nsuze ntya. Oba okitegedde, ye maama ye anyumira kubanga tuli bulungi. Ate neeri ewa nazaala wange tamanyi muwala we asuze atya. Yamanyi, nze mmanyi abalidde tebafunye kyakulya, sukaali tewali. Kati nze atetenkanya, ye afaayo kulaba balungi. Naye maama bambi webale kumpisa nonkuza mu mpisa ez'abantu. Senga teyali ggwe onosanga mu maaso ga UBC oba kyali wange weno, mpozi mukutu baguyita batya, oba Jackson. Senga siri mu maaso ga Jackson, naye bambi naye nanoonya na full stop jangu goza batebaliyo. Lwaki oyita nze? Kitegeeza ndi muntu mukwano. Bambi n'abali eyo mbasaba kwonna kwonna oba otodde, nja kusanyuka kale, ate tube nga tukyakwatagana. Mukama nga ye mubeezi waffe. Mbageza Mukama Katonda abankuumire. Ndowooza omuwulidde full stop oyo gwe tubadde naye. Ate katulinde emikolo tulabe bwe ginaatambula okutwaliza awamu. Naye omusajja mumudduukire mumudduukirire emikolo tusobole okuba nga tugiweesa ekitiibwa. Tujja kuba nga tuddingana nate omulundi omulala. Mubeere bulungi. Mweraba.